tusaba bannabyabufuzi abakulu n'abato abali wano n'abatali wano bayige okugumiikirizigana. Buli omu awuliriza omulala, kisaana enjuyi zonna eziri mu lwokaano ziweebwe omwagaanya ku mikutu gy'amawulire ziwulirwe. Okuyombagana, okuvumagana, okukuba abantu, okutta abantu bisaana biviibweko, biviiribweko ddala. Ensi ffenna tugiryako makoola. N'olwekyo kaleega bikya asaana okukomezebwa. Bwe nakyaza wano aba NRM, nabasaba okulonda kwa bonna okwa Uganda kube kwa ddembe, kwa mazima n'obwenkanya. Nakibasaba kubanga kye kibiina ekiri mu buyinza era kye kivunaanyizibwa okulaba nga okulonda tekutabangula nsi era nga bannayuganda balondera mu mbeera gye beesiga. Abantu bwe beetaba mu kalulu akalimu eddembe, amazima n'obwenkanya, ebikavaamu babikkiriza, awo ensi neeva ku byobufuzi nedda ku biyamba omuntu wa bulijjo.